nabaekibiina kya nationnty platform abakulembedrwa omu mbaka wa tyadondo eac robert yagulan sentemu neboogezeganya ku nsonga ez'enjawulo eziri mu ggwanga ensinkano eno iwadde kukitebe kyekibiina ekamoocya era ngyatekiriziddwamu bannamawulire akafuba okakulongodde esawanyeoluvanyuma omwogezi wekibiina ekyo glosanyonyi atangaza bannamawulire kuibadde munsinkano eno omulin okwemuluguna kukuganakygulaiogenddwgnzbbagndwgn bamugaana tiagasi nemigo abantu baffe bazebakuba nga bata so nsonga nkulu era nabo nga batukakasiza nti bajja kuwayamuko nabakulu mu gavument ku nsonga inoera asambaze nebyogerwa nti ekibiina kya nup nekyagulanyi balina abazunga babatekamu sente naagamba nti byosi bituufu fe nga national unity platfom abasinga okututekamu amaanyi era batutekeramu ddala ensimbi bebannauganda ate yaliakulira oluddo olwabula gavument mpalament nomubaka omukyalo wa district eyekasese winikisa asazedira okuv mukibina kyaeatic hndda mukibina kya ant ekyat genogregory mugisha buntu bamwanjolide mulukuana lwa bannamolir utuziddwa kukitee kyekibina kino mukampala enomugisha ategeeza ngawebalina esuubi eriamaanyi muwinikisa okasinzidde wan navumira ekyomugagga dodoviko mwanje okumenya yeekalu ya mukama mundeeba nga tibatangisize kumenya amasinzizo nebamenya ekanisa era kinyiza nti abantu bamenya ekanisa nga ate bakikolera mu bbanga oba mubiseera byetuyita ebyakafyu tukimanyi bulungi nti saawa satu oba kutandika nesaawa satu okudda waggulu kiza ategeeza nga bagenda okukoleera ekibiina ekibya jyaze naye bazanana na f dc si bonna olwenkolagana ennungi gye babadde balina twagala tuz twagalakukwatagana nammwe twagalakukolerawamu Uganda tukifola tukifolaki kyemwagala ye munnama yaganyo ka general henet mukunde atongoze ekisinde kyayise e nwd uganda kisoboka kino kyagenda okuyitamu okwesimbawo okuba pulezidenti omwaka ogujja ng'ategereza nti agenda kukikozesa okuŋŋanya wamu abawagizi be kwetewola eggwanga akitongoleza maka gekkoolo mu lukuŋŋaana ga gadde lwatuuziza wakati mu goberera amateeka g'omuggalo ategereza nti siraba kuliteeka ku buweereza eri omuntu waa wansitujja kufuna abantu tubateekebwamu basobole ku mpeereza obusobozi mbakiikirire nga nyina obuyinza bw'abantu yenya midde okubantu yo mukuba akola semateeka kyokanga musaya kina ajolongeddwa nyo naye bweyagezako okumuwakanya ate basi bamusibe i am on record for having opposed the move to amend the constitution to remove term limits for which i was arrested detained and charged uh -huh.